jazirini buli olucha ebibye birabika nga byongera kwonooneka. Kakati Daggala asamugamba nti bakwate akasente baguleyo ebintu babere nga babitwala ewabe waba Jazirini, bayite bakadde ba Jazirini mu butongole basobole okuba nti bajja ku mukolo ogwa birthday. Kakati no Jazirini walabika nga bamulina. Jukira nti abantu Jazirini yagula bagule esawa ya leero ne William yennyini eyagenda ng'agula abantu obeeyanoonya abo bebeekwasa ku mukolo nga family member esawa eno ne William taliiwo. Kati wabanga Daggalas amuyise mukano akakodyo luno Jazirini alubuuka oba Jazirini talubuuka. Jazirini anategeera nti Daggalas watuuse alabika ng'ayina kyafumba nga Daggalas oba Jazirini tagenda kutegeera Daggalas mpaka ku ssaawa we banaamukwatira we banaamwatulira oba mpaka lw'anaamanya amazima. Nze nno ndaba nti Jazirini bw'aba omugezi wanaagenda kubuuka. Kuba ekisookera ddala nti Daggalas talina kintu kyonna kye yali amugambye ate era tamulaganga nti oba Daggalas alina kye yategeera. Naye kati essaawa ya leero bw'abanga amugambye bagende mu bazadde bagule ebintu bayite bayite basobole okujja ku mikolo, olowooza Jazirini agenda kuzzaako ki? Kuba Jazirini amugambye mbu tekyetaagisa, mbu bandibadde babakubira bukubizi masimu. Naye ddala ne baba babakubira bukubizi masimu abantu Jazirini be yakozesa ku mukolo gwe akya sobola okubafuna. Jazirini agenda kuyimiriza birthday. Jazirini wano wagenda okutandikira okwekyanga oba kuba Jazirini atuse ku extent yegamba Daggalas nti abagagga batama kuba buli kamu baba beeronda baba beekwasa. Naye nga ye Daggalas ayina kyabala. Jukira Daggalas kati yamanyi bulungi nnyo nti Jazirini tamulaganga ku bantu be, yafekinga buli kimu kati alabikanga watuuse amunywezezza. Olowooza Jazirini agenda kukola atya? Ddala birthday bagituukako oba birthday tebagenda kugituukako? Kuba nze ndabira ddala nga Jazirini takyalina kyakuzzaako. Kwagala butayagala Daggalas agenda mmulemerako olw'ensonga nti ye Daggalas alina kyakwesa emabega kyamanyi agenda mmulemerako bagende mu bazadde. Jukira yabuuzizza ku Samali oba ddala alina omuzadde wa Jazirini yenna gw'amanyi oba owe famire ye. Samali n'amugamba nti Jazirini akweka ebyama bye, talina famire ye, talina muntu yenna gwe yali abalaze ali awaati omubbanga essaawa ya leero. Wabanga Daggalas asabye Jazirini bagende mu bazadde, Jazirini agenda kumutwala wa? Jazirini agenda Ghana? Jazirini agenda buzaabuza ebintu oba Jazirini agenda kwongera okubaako entetenkanya gy'atetenkanya apangeyo omu ku bannyina oba apangeyo omukyala yenna nti ono ye maama? Kubajjukira nti abazadde nga abazadde ku mukolo tebaaliko, kwaliko basenga naye maama ne taata tebaalabikako era tebalagibwa ku mukolo nga guno. Kati essaawa ya leero olowooza Jazirini ayinayo baagenda okupanga ate addemu ayeekwasa ekintu kino oba